gubo bwavo mwagatali konfufu. Ono ye Dr. Margaret Lubega yasalawo okozesa ezimu ku nsimbi zaafuna mu kujjanjaba abantu eyo mu America okutondawo emirimu egisobola okujona abavubuka abasomye nga tebannafuna byakukola n'abatannafuna mukisa gusoma naye nga baagala okuyiga okukola matofaali gano ag'omulembe. Nasalawo okukola project eno kubanga nalowooza nti ejja kuyamba abantu b'omu nsi yange wano mu Uganda nga tugezaako okutaasa obutonde bw'ensi n'okuyamba okuwa abantu emirimu egy'okukola. Bbulooka zino nazirabako South Africa, nenzirabako mu Malaysia, nendabanga bbulooka nnungi nnyo mu ngeri nti tuzikozesa ttaka ate nga tezeetaaga kwokya ate nga ngumu ddala. Kyenava nsalawo nti tulina okuzikola wano mu Uganda. Bw'atyo Dr. Lubega yateeka mu nkola olugero lw'omulembe guno olugamba nti okutambula kulaba okudda kukola. Era kati nandibadde nga ye akyali bunaayira naye kye yatandikira bannayuganda baatandika dda okukiganyulwamu naddala bwe kituuka mu kufissa enzimbi mu kuzimba. Bbulooka zino oziragana ne bbulooka zino endala eza bulijjo, zo zino eza interlocking zigenda ntono. Wandyetaaze bbulooka 1,000,000, zino wetaaga bbulooka 6. Tezeetaaga musenyu, tezeetaaga mazzi, tezeetaaga seminti, nooba ngo savings kuba tezeetaaga plasta. Yasi bukoping ntono nnyo bw'ossaako obutwala kasenyu katono si kangi. Bbulooka zino haafu ezikola ensonda tuzikolokotako. Kati otuzirikolokota tulina okulaba nti tukubako akasenyu ne kabeera nga dizayini kaziba obukolokofu buno obubeera kungulu, kireeta n'okugumya ensonda zino ezibeera nga kye ziri wamu bulungi. Amataffaali gano gakolebwa nga mu kuzimba geeyunga gokka nga nabwe kityo kyetaagisa obukugu okugateekateeka obulungi okuviira ddala mu kugakola, so nga ate n'agazimbisa ateekwa kubanga amaze okusoma n'atendekebwa bulungi olwo n'asobola okukola omulimu oguwoomera amaaso ate nga gwa buwangaazi. Kale we namala emisomo gyange era nali nnoonya omulimu ogukola kwe kuzuula kampuni eno eya Earth Building Products, era nange bwe najja ne neewandisa okubakolera. Kintwalidde omwezi gumu okuziyiga kuba zino zooka sito ogipanga n'okwata layini yo omugwago nga gwegwo kuba tolina kizibu kirala kyonna ky'ofuna. Tosubwa ku lwokusatu olujja tujja kuyiga emitendera mwe tuyita okukola bbulooka zino ate n'engeri gye tuyinza okweyambisa enkola eno okulwanyisa obwavu naddala mu bavubuka. Gubo bwavu mwagatali.